okusinza n'okusaba okw'amazaalibwa ga Yesu Kristo masinza agasinga obungi mu Uganda kufundikiddwa ng'obubaka obukwata ku ddembe ly'obuntu n'okuvumirira ekiwamba bantu bwe businze okubuulirwa Bwana mukuru w'erubaga Reverend Father Chris Mayanja Sebunya Reverend Father Chris Mayanja asinzidde mu misa y'amazaalibwa ga Kristo mu lutikke rubaga n'avumirira nnyo abawamba abantu n'okubabuzaawo entakera agamye nti batatane ekifaananyi kya Uganda ekibadde kitandise okulongooka mu nsi yonna omusasi waffe Dennis Katoluwanda ga katuwa ebisingawo Reverend Father Achilles Mayanja nga ibwana mukuru w'erubaga yakulembeddemu ekitambiro kya misa ekisooseewo ku ssaawa emu ku lunaku olwaliro lw'amazaalibwa gwa Yesu Kristo mukama waffe wabula mu kubuulira kwe Reverend Father Achilles Mayanja ayogedde ku kiwamba bantu ekimazeeko abantu emirembe n'agamba nti kino kirese ab'enganda bangi nga bali mu maziga olw'ensonga nti bangi olunaku olwaliro lw'amazaalibwa gwa Yesu Kristo mukama waffe tebagalidde n'abantu baabwe ab'emikwano n'ab'enganda n'agamba nti enkola eno esaanye ekomezebwe abantu bafune emirembe mu nsi yaabwe era asabye gavumenti okukola ekisoboka okumalawo ebikolwa nga bino ebireka abantu mu nnyiike abamaama b'abaana abaawambibwa abakyala abato abaali bakafuna abaami baabwe bali mu maziga abaami baabwe bawambibwa abatamanyiddwa mu kkomera we baasibirwa kino gavumenti n'aba bali mu buyinza kibakwatako butereevu to give accountability of those people mu ngeri yemu Reverend Father Achilles Mayanja ayogedde ku nguzi efumbekedde mu ssiga eddamuzi gy'agambye nti eremesezza bangi ddala abanyigirizibwa okufuna obwenkanya bino byonna n'asaba omwaka 2023 ogutandika bibe nga tebikyagenda mu maaso okutwala ettaka ly'omulala kubanga olina obuyinza oba towadde kitiibwa muntu oyo Kristo gwe yanunula n'omusaayi gwe obutabeera mwenkanya mu bintu byonna byonna bye tukola ku bannaffe olw'embeera abantu abamu se beesangamu oba bakubadde ssente oba bakoze batya n'ogamba abo n'omusango gwani musinze yani badde akusinga naye engeri gy'atalina ssente oleyo alina ssente ye nga yayise dda mabega eri kulwakyabasafamazi Dennis Katoluwanda ga mu mbeera y'emu ssentebe w'abepiskoopi mu Uganda era omusumba w'essaza lya Kinda Mityana kitaffe Dr. Joseph Anthony Zwa asabye abalina obuyinza bakomye ebikolwa ebikaabya bannayuganda amaziga omusasi waffe James Kana Ssebuguzi katuwa ebisingawo omusumba Anthony Zwa bino abyogedde bw'abadde akulembeddemu mmisa y'amazaalibwa ga Yesu Kristu ku ekereziya ya St. Noah Cathedral Parish ekiyenda Mityana. Bw'abadde abuulira obubaka bwe bwetoololedde ku bikolwa ebyekka ebiri mu ggwanga lino era ng'anokoddeyo ekiwamba bantu n'agamba nti kyewuunyisa okubanga abakikola ate be balina okukuuma eddembe mu Uganda. N'agamba nti ekirabo kya ssekukkulu bano kye balina okuwa bannayuganda kwe kukomya amaziga g'abo abakaaba abantu baabwe nga bakomyawo abantu bano. Abantu nga bakaaba olw'ab'enganda zaabwe abawambiddwa mu kiwamba bantu ekiriwo kati kya nnaku nnyo ate nga amaloboozi gatugamba nti abakoze ebintu ebyo beebo be tuyita abakuumaddembe naye kati eddembe bali kumi batya ng'ate amaka agamu gasigala gali mu miranga bwe tulaba nti bannaffe bamala emaziga olw'okuba bawambiddwako abantu baabwe ekirabo ekisinga mukadde kano eri abo abaakola ebintu ebyo kwe kukomyawo abantu abo ababuzibwawo eri mu banganda zaabwe omusumba zuwe era alaze obwennyamivu ku ngeri abantu gye beefunyiridde okusaanyaawo obutonde bw'ensi era alabudde abazadde okubeera abeegendereza mu biseera bino ebyoluwummula ku muze gw'ebisiyaga ogukudde ejjembe mu Uganda ensangi zino okusaba kuno kwetabiddwamu minisita omubezi wa gavumenti ez'ebitundu mu Bwakabaka Oweekitiibwa Joseph Kawuki era nga yasomedde abakristu obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka CBS FM James Kana Ssebuguzi St. Noah Cathedral Parish Kiyinda Mityana mbeera yimu abantu ba Kabaka mugomola ya mutube biri bukula musaza Buddu mu district ye Kalungu banakuwavu bagamba nti ssekukkulu bagiyingiridde mu bwavu obutoogerekeka n'enjala n'abakristu bannaabwe abali mu kubundabunda omusasi waffe Nsubuga Muza Faruka atuwa ebisingawo kwekereziye neyensambia abantu Muzafaru tunamfuna jibuja.
Ate ku kigoye ky'ensambya, Father Victor Mubiru akubiriza abazadde okuteekateeka obulungi abaana basobole Uganda ebere n'abakulembeza abalungi ab'enkya. Omusasi waffe Musisi John Munanda gwe katuwa ebisingawo. Kwekerezi ye neyensambia abantu bakatonda okuva mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo bajjumbidde okusaba n'okukuza okuzaalibwa kw'omwana wa Katonda omulamu Yesu Kristo azaaliddwa olwaleero. Ennyimba ezitendereza omutonzi ze zigenda maaso n'okukubibwa era nga n'ekwayi ez'enjawulo zibadde ziteekeddwateekeddwa bulungi. Olw'obutaagala mujjuzo omwekerezi ye ya Katonda olw'ebirwadde ebyenjawulo ebyazenda Uganda ate n'olw'obungi bw'abantu abajjumbidde okutendereza olunaku olwaleero baataddewo enteekateeka ez'enjawulo era nga misa zibadde za njawulo nga wutuukidde obudde buno misa nnya ze zaakasabibwa. Faza Victor Mubiru mu kubuulira kwe essira litadde nnyo ku bazadde okwongera okukuliza abaana mu ddiini mu kwagala omutonzi n'okubeeramu empeke ey'obuntu bulamu nti bano babeera bakuze basobole okubeera abakulembeze abalungi abasobola okutwala Uganda y'enkya mu maaso nti n'abakulembeze abatali mu nsa be tuyina oba abeetoolodde ensi eno kyava mu nkuza gye bakuzibwamu nga bato tebateekebwateekebwa bulungi. Abamu ku bantu ba Katonda ab'enjawulo abalabiddwako ng'adde bamaze ebbanga ddene nga tebasaba batubulidde ensonga ebaleese olwaleero era nga ng'oggyeko olutiko okuba nti ebadde ejjudde n'eweema ezaateereddwa wabweru nazo zibadde zijjudde nga buli misa ekubyeko. Era mpaayo obubaka nsabira ensi yange, nsabira eggwanga lyange, nsabira abantu bonna naddala abo abali mu makomera abasibirwa obwemage, ensi yaffe eddemu emirembe, tugabane ku ssanyu lya Kristu ery'okuzaalibwa kwe nga ffenna tuli basanyufu. Obudde buno ekire ky'enkuba nakyo kigenze maaso n'okuyingira mu misa ezigenzeewo naye nga tekitemeseza bantu ba Katonda kujja kutendereza. Olwakinana munana katonyeza munana CBS FM Radio Rasa Mainja munanda gwe Musejoni wanokwekereziya eyensambia. Omulabirizi wa Central Busoga kitaffe mu Katonda Wakula Patrick asabye abakkiriza bo okwongera okunywerera ku mutonzi waabwe n'okumugulumizanga naddala nga bayingira omwaka omujja 2023. Bino kabono ono abyogedde akulembeddemu okusaba kuseko kwa sekukulu ku kitebe ky'obulabirizi wa OHRO Saint Seiganga. Omulabirizi Wakula asabye abazadde bongere okukumaakuma abaana baleme kusiiwuuka mpisa mbisa eby'eggandaalo n'asiima ne bannamawulire olw'omulimu gwe bakoze ogw'okusomesanga eggwanga. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Musango mupangisa okukyusakyusa ennyumba nga munnamateeka Hakimu Ssempagala bw'annyonnyola. Akawaayiro namba 18 aketteeka erirambika obupangisa erimanyiddwa nga The Landlord and Tenant Act ery'omwaka 2022 lirambika bulungi nti singa omupangisa akola ekintu eky'obuwangaazi ku nnyumba gy'apangisa oba n'akyusakyusa endabika y'ennyumba eyo nga tafunye lukusa lwa nannyini nnyumba aba azizza omusango. Abantu bakabaka mu gombolola ya Mutuba ebiri bukulula mu district ye Kalungu banakuwavu nga bagamba nti sekukulu bajingiridde mu bwavu obutoogerekeka n'enjala ne bakristu bannaabwe abali mu kubundabunda. Omusasi waffe Muzafaru Nsubuga katuwa ebisingawo. Nsubuga Patrick ono nga yamyuka omwami wa Kabaka atwala eggombolola ya Mutuba ebiri bukulula n'abakristu abalala mu kitundu ekyebukulula ne Lukaya bagamba nti amazaalibwa ga Yesu Kristo ag'omulundi guno gatuukidde mu kiseera kizibu nnyo nga bannakalungu bangi bali mu bwavu obutagambika ssaako enjala. Nsubuga Patrick ategeezezza nti tebagenda kulya bulungi lunaku luno olw'abamu ku bakristu bannaabwe naddala ekamu nga mulwera abali mu kubundabunda. Soka kabyonna njozayoza abakristu babikulula abakkiriza mu Yesu Kristo okutuuka ku mazzi okiraga Mukama waffe Yesu Kristo nga tuli mu kusomoozebwa okw'amaanyi mu njala ennyingi n'obwavu obutagambika ng'abantu basaanyawo obutonde bw'ensi naddala mu kitonde kyaffe kitundu kyafaanana ekya Lukaya nga n'abakulembeza abamu tebakyakifaako okukitwalanga nsonga endwadde ennyingi ezisomboka buli kadde. Tusanze obuzibu bungi ne twegayire Mukama Katonda nga tusabira bannaffe naddala ab'ekamunga abali mu lwera abagenda okutwalibwa amazzi olw'abantu abasima omusenyu nga tebafuddeyo kutondebwa nsi. Tusabire n'abo bonna abakulembeze abasima omusenyu abatafu
afudeyo gamanti da utonde bwonse babonona nga Kristo bwazaliddwa nabo bazaliwe bujja basobola okumanya kibatekeddwa okukola balumirwa abantu bensi ebyo nga bikyali awo bwana mukulu w'ekigo ekya St Jude mu kibuga Lukaya Reverend Father Inule Kiganda haseba na Lukaya okusanyuka obulungi ku lunaku luno saako obutavuga ndiima na gamanti obubenje bufuso obubenje mu kitundu kino ekye Lukaya eggulo nate ngende Masaka nakume wali ne nkoma ng'abantu bavuga emmotoka balinga abalalu ngamba sifanga Christmas tenatuuka naye ntuuse emmotoka nenzina naye era n'olwaliro waliwo we batomeredde awo ku Lord Tour waliwo bbaasi etomedde abantu ekyazanga waliwo obubenje bungi tugamba bannange essanyuweri naye tusanyuke n'obwegendereza bw'oba onywedde n'owulira nti kati nzikuse bumula tuvuga pikipiki ng'onywedde waliwo abalwanidde awo betomeredde awo awo ku mamondo ne bajja ne balwanira wano munda wano naye ng'omu omuwulira gukola ki gumuwunyako anywedde avuga pikipiki n'atomera banne baddusaddukidde mu kigo abali ne bamugoberera balwanidde awo awo wabweru kwegamba bannange twegendereze ate ne Christmas ejja nayo tukole ki tubeerewo tekijja kugasa kukoma kweno ku lwa CBS Radio y'obujjajja nsuubuga muzafaalu ekalungu mu Buddu ate misa ya mazali wagomulokozi ku kigoye Sembabule ekulembeddwa mu Reverend Father Andrew Mukasa ngono asabye bakristu amazali bagaleme kubaleka kyekimu omwaka guno bakyuse ne kuneisa Jimese Kabito. Misa eno yetabiddwamu ebikumi n'ebikumi by'abakristu era wano Father Andrew Mukasanga yavunaanyizibwa ku byamasomero agambye nti okuzaalibwa kw'omulokozi kulimu ebintu bingi ebiyinza okuleetera obulamu bw'abantu bonna okutereera awamu n'okukyuka naddala obw'omubiri n'omwoyo okuviira ddala onnaku olwaleero n'okweyongerayo asabye abakristu okujaguza olwaleero era essanyu eryo libabeeremu obulamu bwabwe bwonna kubanga lyero eritasobola kujjibwako muntu yenna oba embeera yonna olw'ensonga nti lyerijja okubatuusa mu bulamu obw'okwesiima ekitambiro kya misa kino kyetabiddwamu n'abapoliisi nga bakulembeddwamu Joaki Mukakeeto yatwala poliisi n'omuntu wa bulijjo eyeetonze olw'ebyo ebitatambudde bulungi nga bakola emirimu gyabwe wabula n'asaba abantu obutasosoligana babeere omuntu omu ate n'okumanya nti obulwadde bukyaliyo era waliwo bangi abatatuuse ku lunaku luno ate ku kigo ekye Matete misa ekulembeddwa mu Reverend Father Morris Kisenyi ngono mupya mu kifo kino era nga yaleeteddwa okuyamba ku bwana mukulu Father Dennis Mbuga okutambuza emirimu wano era ngono mu kuyigiriza essira litadde nnyo ku bukulu obw'amazaalibwa n'agamba nti libasanyu lyerere era asabye abantu okukekkereza ennyo mu buli kimu kubanga n'enkya lunaku nze Jimese Kabito ku la CBS wano Esembabule ebyo ngo bitadde ko bali ombaka wa government mu district ya Mubende avalanse de bana Mubende okujumbira enkola eyo okwewola ensimbi naddala ezitekeddwa ku government okubula abantu mu bwavu naddala abakoseddwa omuggalo gwa Ebola sebuufu baana ba kintu omubaka wa president mu district ya Mubende asabye bana Mubende okujumbira enteekateeka z'okwewola ensimbi basobole okuzza engulu business zaabwe ezikoseddwa nnyo omuggalo ogw'ekirwadde eky'Ebola ala DC Rosemary Byabashaija ategeezezza nti abantu bangi mu disitulikiti eno ey'Mubende bakoseddwa nnyo omuggalo ogubaddewo ekivuddeko bizinensi zaabwe nnyingi okutagala n'endala okusaanirawo ddala wano w'asinzidde n'abasaba okweyambisa enteekateeka za gavumenti omuli ey'emyoga wamu n'eya Parish Development Model okulaba nga bazza engulu bizinensi zaabwe n'ategeeza ng'ebagenda okubakwata obulungi nti kubanga nabo ekizibu bakiraba baadde batawaanyizibwa ekirwadde ky'Ebola olw'omuggalo ogubadde mu kitundu kino emyoga gino ffe ng'Emubende wano gibadde kitambudde bulungi abantu nga bazza bulungi ssente era ffe nga gavumenti tujja kubanga tumanyi nti tubadde mu muggalo kumala emyezi ebiri gino abantu tujja baharasinga kugamba nti ssente bazisasule mu budde jabba wayo grace period balabe nti basasula naye nga tetubateeka ku nninga nti ate tulina n'obbakwata sebuufu baana ba kintu kironde CBS FM Emubende abatuuze b'essemuto mu disitulikiti y'e Nakaseke baguddemu ensasage abavubuka abadde balwanira omuwala omu afumise munne ekiso n'amutta afudde ategere ekiseko lya sali ng'abadde alunda nte z'omutuuze omu ategere ekiseko erya gayi kigambibwa nti mu kulwanagana kuno sali yaddukidde mu kabaala akamu okwetaasa kyokka omuvubuka ono atategere ekise mannya nga yagambibwa nti yaleetebwa mutuuze ayitibwa Kaliisa okupakasa amulumbi egyabadde mu kabaala n'amukukunulayo n'amufumita ekiso kakana ng'amuse
abatuuza mawulire kano lubagudde matu bavudde mu mbeera bakuta omuvubuka sessali neba mukubye mizibu okutuusa n'eryo bamuse. Edward Katumba avunaanyizibwa ku byokwerinda ku kyalo ekyo ategeeza kyabasa nti bafunye ekikangabwa ky'amaanyi mu mbeera y'emu abaddewo nga bino bibaawo mu kitundu bannyonnyodde kyabasa bwe gubadde. Yagange nze Katumba Edward defense w'omuluko ogwo olaalo wa mwami Gayi enkuzongere yarwanaganye n'omu ku bavubuka eyajja okukola yaleetebwa omwami Kaliisa owesse muto Kaliisa mutabani waayi ayombaganye awo lwa kawala okakananga onoomu afumise munne ekiso yafiiriddewo nadduka najja enesse muto mukamwanyi naye ne bamukuba ne bamuttirawo kati emirambo ebiri giri ku kitundu. Nze Ibrahimu batuusa banesse muto tuze munnaffe bayombaganye ne munno olw'omuwala abavubuka nga bw'obamanyi omu n'akuba munne ne bakubagana ne bakubagana kati oli bw'alabye munna amutta n'adduka mu bbaala emanyiddwa ng'eya muntu ono gyamulumbye n'ajjayo ekiso n'amufumita n'amutta. Mu mbeera y'emu abatuuze ku kyalo kitemu mu tawuni kanso ye Kanoni mu disitulikiti ye Gomba baguddemu entiisa mutuuze munnaabwe abadde ava mu bbinu lya ssekukkulu atomeddwa pikipiki n'emuttirawo. Akabenje kano akafiiriddemu ye Kalani Nzongera ow'emyaka 65 nzaalwa ye Tanzania kyokka nga mu Uganda mwakulidde. Omugenzi Kalani pikipiki yetetegera ekise namba emutomeredde kumpi n'akabuga ke Kanoni mu Gomba era owa pikipiki adusebwa amaze okukola akabenje kano. Kigambibwa nti omugenzi olunaku lw'eggulo lwonna yasibye mu ssanyu ng'anywa mwenge nga yajaganya okutuuka ku lunaku olwa ssekukkulu olw'ekiro kwe kutambula n'ava mu ttawuni ye Kanoni okudda ku kyalo ky'ekitemu kyokka pikipiki n'emutomera ng'adda yeeka. Abadduukirize ebbali w'omulambo basanzeewo ennyama omugenzi gy'abadde aguze nga n'enkofiira ey'owa pikipiki emubadde ku mutwe nayo yeyatikidde mu kitundu ekyo wennyini. Omugenzi bamuyoddeyodde ne bamutwala mu kalwaliro akaliraanyeewo gy'afiiridde olw'okugwa mu musaayi mubiri gwe. Ssentebe w'ekyalo kisaasira kitemu Gomba Kironde Yusuf agambye nti omugenzi abadde abeera bw'omu mu nnyumba ate omuntu gwe yagamba nti muganda we ow'eruweero bakubye ne kusimuze nga mpawagikwata. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako Modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanilla wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity your best choice nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu mmogo era gyeyune okuva mu Uvrage Ebanda. Omuzibizi Hassan Juruwa yabadde owa club ya KCCA yegase ku club ya Ruwa Hero ya Uganda Premier League okubachangira endiba okutandika n'oluzannyo olw'okuddingana olutandika mu February w'omwaka ogujja. Hassan Juruwa mu kiseera kino abadde talina club oluvannyuma lwa KCCA okusazaamu endagaano ye olw'obusiwofu bw'empisa 3 eziyise. Ono ku club ya Ruwa Hill agenda kuyambako nnyo okuziba eddibu eryatendere Jeriga ali ku buvune. Hassan Juruwa mpira yagutandikira mu club ya KCCA ento olwo n'atandika okuzanyira timu ya KCCA enkulu mu 2018 wansi omutendesi Mike Mutebi. Bannaffe ge mawulire ag'essaawa eno nze Joshua Musasi Nsubuga agunde gundo omuteregga.